Amyuka ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM Rose Namayanji asoose mu lukungaana lwa bannamawulire n'ayongera okulambika enteekateeka y'okuwandiisa bw'erina okutambula. Agambye nti okuwandiika abalonzi kutandika ku ssaawa 2 ez'okumakya okutuuka ku ssaawa 12 ez'olweggulo. Tetusuubira bantu kwewandiisa kiro, tetusuubira registrar kudda wakaawe n'ateekamu amannya g'abantu oba chairman okuteekamu amannya g'abantu. Azzeemu okukkaatiriza obukulu bw'okuwandiisa b'emyaka 16 kuba okulonda okunaatuukira bajja kuba bawezezza emyaka 18. B'emyaka 18 be bagenda okugenda mu main register, abe 16 ne 17 bajja kuba bawandiikibwa emabega wa register. Abawangulwa mu kamyufu basabiddwa okubeerawo nga bawandiisa baleme kuddamu kwekwasa nti enkalala zawandiisibwamu abantu abatali ba bitundu byabwe. Namayanja olumaliriza alambudde ebifo eby'enjawulo okulaba okuwandiisayo kutambudde ng'asookedde mu Kampala. Wano ssentebe wa NRM mu Kampala Salimu Huru amutegeezezza nti abantu bajjumbidde olunaku olusooka. Flag off ebadde mu kakajo one zone wano wetuli Bukesa Parish. So ndoza mula we ba NRM members bwabo no bonabona bamaze kwewandisa. Bwabato inandaga muntu genda bwabanga yakubulako okola application. Bwono okola application for replacement baine namba gye bajjo kuwa enamba eyo gy'obooleeta. Bwoba olina voter location slip ngalonda kululi jangulete enamba eyo leta voter location slip. Bwoba obadde muyizi nga weewandisiza ku ssomero bali na jebaita learner's identification number. Kuchalo gombe emu wakiso town council webakeberere enkalala bana kibiina bagenze yo mu bunji. Enteka teka yo neri kubya olusanvu mwabiri ekola wakiso district. Buli kuchalo kulike kitabo kya yero lunaku lwa lero. Fetwagala kuyita buwanguzi kubanga tutandise lera abantu bajjumbidde. Bakiro bwedda batuuka babeera n'ebibogera ko muli density card ya NRM so bwedda batalina ekimu ku ebyo obwedda bajja akakonge kwe balondera era ne babakolako. Waliwo abavubuka babadde bazze okwewandiisa kyokka bano babawandiisa emabbali wa register bamala okubeekenneenya. Abalala bazze nga tebalina bibogerako kyokka bano koordinator okuva ekyambogo Edward Sentalo abasabye okugumiikiriza okulaba butya bwe bayinza okubayamba. Abaana b'amasomero abaagadde ennyo ekibiina kino abaakava mu masomero nga tebalina liini ennamba eyo gye babawa ate nga tebannafuna national ID ate nga process gye tugenda okukoleramu omulimu guno ya nnaku nti ne tunyonnyodde secretary general okulaba nga wabeerawo embeera okusobolwa abaana abo okubanga bayingira. Wakati mu kukebera enkalala Namayanja atuuse era n'atongoza okukebera enkalala n'okuwandiisa abantu abagala okuyingira mu register ya NRM. Musanze abantu nga bangi era n'empandiisa y'omuntu naye ng'ekigendererwa kya omuntu okukebera erinnya lye nga kweriri abamu tusanze ngennanga muntu tezibaddeeko ne tuziteekako. Namayanja ategeezezza nti abantu bonna bakkirizibwa okuwandiisibwa yadde yakyusa ekifo w'abeera kasita abeera n'ebyetaago. Kuba abamutuuze tugamba nti either gy'okolera oba gy'ozaalibwa. Byo mu bitundu bye tutuuseemu empunga ku kereziya ne mu katale wakiso abawandiisa bategeezezza nti abantu bajja kasobo ne bategeeza nti abantu babulamu okubakunga. Mubulamu abantu bakunga okujokola ki tebannamanya abamu. Omutolina ngeki gy'ogenda mutuukako mu mbeera eno nga tolina muzindaalo. Twetaaga emizindaalo. Robina Nantale ne William Mutyaba. RCC w'erubaga Anderson Burora alabudde ba registra baweereddwa obuvunaanyizibwa okuwandiisa abawagizi ba NRM mu kitundu kino nga bwe batateekeddwa kwenyigira mu mivuyo gyonna. Ng'asinziira ku ofiisi ye Burora ategeezezza nti abakola kino baakuvunaanibwa sekinnoomu. Ate n'okuteeka abantu mu registra abatalina bisaanyizo nakyo tebandikikoze kubanga kimenya mateeka g'ebyokulonda. Tutuuseko mu bitundu ebimu mu Lubaga wakati mu kuyisa ebizindaalo nga bakubiriza abantu bagende beewandiise. Abantu nze mbakubiriza mbakunga muveeyo mujumbire okwewandiisa. Namwe mwenna abali eyo ng'omanyi nti oli wa NRM kusaba jangu weewandiise ofune obwa memba. Mu bitundu by'e Lubaga awamu waliwo omukyala asangiddwa ng'alina register mu garaji ye kyokka Abdalla Kitata n'abakulira ebyokwerinda bagimuggyeko. Olaba ebitabo yabirina byonna yabitambula nabyo ateeka mu bantu byenna. Mu bitundu by'e Kawala ne Mengo tusanze abawandiisa n'okukebera babadde bakola kw'abo abazze. Abantu bajumbidde era kati tuli mu kakajo zone
abantu mubarabye baze bajumbire nabara basigaranga bajja okuvenaka okwewandisa kutandikide mu Bugomo ngeno muna FDC Ronald Orore eyakwatira ekibiina bendera mu kulonda kwa kansala wa Butabika C asuddewo tawulo ne yesoga NRM sentebe wa NRM nakawa Nicholas Ainaitwe asose kubuuza bannakibiina obanga Orore bamwekakasa akirizibwa okuyingira mu NRM era bamujemu esati FDC jajiddemo ne bamwambaza ya NRM n'alyoka awandisibwa agambye nti emivu y'ekigenda maaso mu kibiina kino tajja kugisobola olwaleero ndi musanyufu nnyo okuyingira ennyumba empya ya NRM binyo byendabye byembulidde ate byenkoze nga nnyo okubikola nga mpitiddemu NRM okubifunamu alinaitwa alabudde bannakibiina balemu okuwandiisa abafere omuntu nga tasula omwo mu village era nga takoleramu tebamukkiriza okuwewandiisa nego baba nga kyamaani wange bano ba village bange nga yavaamu nga tachaberamu naye tebamukkiriza okwewandiisa omwo okuva ebusiyo omuwanika wa NRM Nekeso Undo akubiriza bannakibiina bagende baze Bujja Enkalala abyogedde agenze Okuzza Obuggya ebimukwatako ku kyalo Skehe Masafo mu town council y'ebusiya agambye nti banazze Obuggya Enkalala kyakubanguyiza mu nteekateeka ez'okulonda obumyufu bw'ekibiina okubindabinda ezo sobola okulaba ng'enkalala zaffe tuzizza obuki Obuggya abo bonna bonna ababa betaze okwegatta ku kibiina kya NRM kano ke kadde tutandise leero nga 13 naye tukomekereza ku Sunday naye saba banange basigaddeyo bajje bachekinge register bafuna mena gawe tuwagire NRM nadala koti bana masafu uye basa muno olwengera kitu holeere era nendo tudirira hune hane amanyi kulwazi nambo nendo